Omuyizi wa Uganda Christian University Mukono atemuddwa mu kavuyo k'okunoonya akalulu k'omukulembeze w'abayizi ku ssettendekero wa Makerere. Abakulira ssettendekero wa Makerere bayisizza ebiragiro ebikakali omuli n'okuwera obukulembeze w'abayizi bonna n'okuyimiriza okulonda okubadde kulina okubeerawo olunaku olw'enkya. Omusasi waffe aliko byagoberedde ku nsonga eno, kabituwe mbujjuvu. Olwaleero abayizi ku ssettendekero wa Makerere lwabadde balina okulonda abakulembeze baabwe mu lukiiko olufuzi olwa Guild Council, wabula tekisobose oluvannyuma lw'akavuyo akabaddewo olunaku lw'eggulo. Abayizi bwe bakoze effujjo omwafiiridde omuyizi wa Uganda Christian University e Mukono bwe yabadde agenze okunoonyeza mukwano gw'akalulu eyabadde akwatidde ekibiina kya FDC bendera. Olwaleero poliisi enoonyereza ku ttemu ekedde ku kisulo ky'abayizi ekyansibirwa enjegeno we yabadde okubaako okunoonyereza kwekola. Michael Bwetungura Bewate emyaka 27 abadde asoma mateeka ku UCU mu mwaka gw'ogwokubiri naye ng'asula Kikoni e Makerere. Kigambibwa nti yabadde ne banne aba FDC kwe kufuna obutakkaanya nga bali e Makerere obwavudde ku kalulu. Abayizi ababaddewo ng'enjegeno etandika baliko bye batunnyonnyodde. Dangote yali amaze okugeya n'agamba natugamba ffenna nti tugende tukontinyuinge ne procession nga isibwa ekikkiriza ne university nti abaana bakkirizibwa campaigninga around munda mu ssomero ne wabwelu nnoonya akalulu mu baana bannaabwe. Kati awo twadde tuva mu rugby grounds nga twambuka zinaadde omu ku abo ababadde maasaawo ababadde kwezo layini ezisooka nga twambuka. Kati we twadde twambuka we tuti ne tusanga aba FDC nga nabo bayimiridde awo we tulina okufulumira. Kati ne simanyi baani bayogedde naye babana babadde basaba aba FDC baddeko ebbali then bano aba NUP n'aba Dangote bambuke bayitewo bo bagende ku procession yaabwe then bano bajje nabo boogere kubanga ndoza bye babadde baddako. Kati we twabadde tuli awo nga tulinda bayi tuyitewo then ne tutandika wulira mayinja nga gava wagunze natunudde wagunga ndaba mayinja gali mu kubaagulu nga gakuba abantu abaana bonna ne batandika okudduka. Wabula abayizi banenyeza ab'ebyokwerinda olw'okutunula obutunuzi nga abayizi balwanagana. Wabula oluvannyuma lw'akavuyo omwafiiridde omuyizi ate ne batandika okubakubamu omukka ogubalagala. Kati ffe twadde tuvaayo poliisi batugambye nti yabadde mabega waba FDC awo just nga weri kine ekigudo ekiva ku poliisi yewandege yene ya Makerere eri munda. Kati nga ffe tulowooza poliisi egenda agamba abaana balekerewo okwokuba naye tina kye yakoze. Kati omwana we bamaze omutwala tulaba ate tuwulira tiyagaasi tuwulira amasasi nga bakuba mu gundi mu nsibirwa tiyagaasi. Abaana bonna ne badduka nga bayingira munda enzigi ezimu abantu abaana ne bazigala nawo nga tebaagala nti babakube. Kubanga wabaddewo abakuba nga waliwo ne poliisi ekanyuga tiyagaasi ekuba amasasi mu bbanga. Mu kutandika buli kimu ekyadde kitandika poliisi yabaddewo naye nga tewali kyekulawo. Baabalese abaana ne balwana ne beesikasika biki bazzeemu leita ng'ebintu nga abaana akutwala abasinga badduse bazze eri mu 10-10. Akulira abayizi ku ssettendekero w'e Makerere Shamim Nambasa ategeezezza nti waliwo enjawukana mu bayizi naddala abasula mu bisulo eby'enjawulo nga buli ludda lwagala okulaga eryanyi kw'ossa enjawukana mu by'obufuzi mu bibiina eby'enjawulo nakyo kyayongedde ku buzibu. Ndoza ekisinga oleeta obuvuyo first it's natural nti abantu babeera ne emotions nyingi nti buli omu agezaako okulaga nti no fa balina amaanyi naye nti kyetulina okulaba nti no sibina ebintu si byakatandika jjo abantu baddewo nga balwana biki naye n'ekiseera kyenaliko ku kansula nabagamba tugezeeko okufuna spaces we tuteeka abaana nti osanga nti n'abasinga badde balwana nti it is this whole versus this whole makankubadde bano badde bali associated with parties kigenda down to just whole superiority nti buli whole beeyagala okulaga nti nofe abasinga amaanyi era kyendali mbagamba tubeereyo ne activities ntubaddeyo ne sports tubaddeyo ne debate tubaddeyo ne kino buli omu ajje bwoba golowooza nti neno whole yange yeesinga jangu olaga amaanyi go in this particular activity si kubanga buli wetulekawo room abaana nga balina okulaga ani asinga. That's when olukiiko olufuzi olwa ssettendekero w'e Makerere lutudde bukubirire ne lubaako ebintu ebiwerako bye luyisizza okulonda n'obukulembeze bw'abayizi kwe kugenda okwesigamizibwa okuva leero. Kisaliddwawo nti okulonda kwonna kuyimiriziddwa, obukiiko bw'abayizi obw'enjawulo nabwo buyimiriziddwa, ebibiina eby'enjawulo ebitaba abayizi ku ssettendekero biyimiriziddwa bunnambiro, wateereddwawo akakiiko akagenda okulondoola n'okuwa alipoota ku bibaddewo mu
ebbanga lya mwezi gumu okulonda kw'olujjudde kuyimiriziddwa abakulembeze b'abayizi bagenda kutandika kubalondera ku mutimbagano. Ssaabawandiisi w'olukiiko olukulembera University Yusuf Kiranda agambye nti wabaddewo obuzibu mu bibiina eby'ebyobufuzi ebisukkiridde okuyingirira okulonda kw'abayizi, kyagambye nti kigenda kukomezebwa bunnambiro. Abayizi babadde beetaba mu bintu bingi nga mu mulimu ne mu otese ebyobufuzi mu bibiina ebyobufuzi nga Makerere ekireka n'ekibeerawo kubanga yesettendekero kyannaku nnyo nti ate kigenza okuzuulibwa nti olusi abamu kubava ebweru okujja okwetaba mu byokulonda by'abayizi bino bakwetabamu mu ngeri etali ntuufu olumu ne mu ngeri emenya amateeka. Abadde akulira abayizi Nambasa agambye nti bafunye amawulire walwo abayizi abagobeddwa olw'ebyabaddewo, wabula kino kikyamu kubanga tewali kunoonyereza kwa nkomeredde okwabadde okukolebwa. Omubaka wa Paalamenti akiikirira Kasanda South Frank Kabuye y'omu ku bantu abasatu abaakwatiddwa ono poliisi yamuggye ku ddwaliro omugenzi gy'abadde atwaliddwa okufuna obujjanjabi. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Wesigire agambye nti abalala abakwatiddwa ye Alan Sechidde ne Muzaffar Lukabula bayambeko mu kunoonyereza. Mu kunoonyereza kwe tuliko twakizudde nti ku kampasi kwabaddeko abantu abava ebweru abawerako era kwe twakusinzidde okukwata Kabuye Frank ono nga tegedde nti Honorable Member of Parliament, Kabura Muzaffaru Sechidde Alan bano nga bakubibwa poliisi ez'enjawulo muli CPS Old Kampala ne Wandege nga bwe tugenda maaso n'okulondoola ensonga eno nga tweyambisa kamera enkesi ne statement zitujja okujja mu abo ababaddewo ng'ebiku tubino bigenda maaso. Olwaleero embeera esibi yakiyongobera okusettendekero nga ne wetuviiriddeyo abayizi babadde ba musoolesoole. Carlton Scovia Nakamya ne Richard Mwanje, BBS Telefina.